bw'obanga oyagala Katonda akukolere, beera independent. Depend on your head. Depend on your brains. Think for yourself. Make sure that you don't miss out on God's miracles because of being influenced by another person whose intentions you don't know. Abantu abasinga obungi betukyawa nange kanebaliremu mwattu balina ebyaffe naye kubanga oli ku negative side tolina kyolifuna era weegenderezanga nnyo n'otobuukira bandi wagoni yakukyawa muntu. Bandi wagoni eyo gy'obuukira sitaani yaba akimanyi nti omuntu oyo alina ekikyo kati ate sitaani ayagala oviiremu awo kyava kupokera ebigambo okukakkananga mirako yo tosobola gifuna simply because oli ku ndowooza ya gundi. Omukyala tojeemera mwami wo naye takulemesa kusaba kyamagero. Omwami tokyawagana na mukyala wo ayinza oba tayagalira ddala bujingo naye ate gwe olina kye weetaaga. Omwana tojeemera muzadde wo naye ate tofirwa kyamagero kyo kubanga muzadde wo tayagala bujingo. Bingi byensobola okwogerako naye fubanga bw'osobola obeere independent. Bulijjo tubeera n'ekye tuyita independence night. Kati njagala otegeere nti omutwe gwo bw'ogwesigaliza ojja kuba bulungi. Okyawanga nga gwe wennyini gwalina ensonga era nga n'ensonga eyo girinako evidensi. Olina obukkakkafu obukwatikako obuteegaanika. Awo kyawa omuntu kubanga mwapaatinga babiri naye okukyawa kubanga boogera kijja kukuleetera okudda emabega. Abantu abasinga obungi be boogerako bw'ofuna akakisa n'oseetula ebigere n'obatuukako gwe wennyini okola confession nafiirwa dda. Oyinza obutakimugamba naye bw'ovaawo otambula oyogera wekka mu kkubo oba n'obaako ne gw'osanga n'omugaa nti naye okimanyi nti abantu bakyayisa bannaabwe abantu ng'abantu be bakyayisiza balungi bayitirivu. Okimanyi nti gundi yankoze bulungi. Weegendereze tokyawanga omuntu kubanga abalala bamukyawa. Omutwe gwo ogusigaze ojja kufuna buli kye weetaaga. Ky'obalaba sitaani bw'aba yonoona omwana wo oba bw'aba yonoona omuntu yenna afuna bitabula mutwe si bigere. Kiŋambira akuliraani. Setaani bw'aba yonoona omuntu wo, bw'aba yonoona gwe, bw'aba yonoona omuntu yenna afuna kitabula mutwe so si bigere. Kubanga omutwe bwe gutabuka ebigere tibibana gye biraga. Ewaffe Buddu Masaka gye nzaalibwa bagamba nti emmeeme gyesula ebigere gye bikeera. Omutwe gwo kye gusula gulowooza okukola enkya mwe muva success yo. So kobenga onyigirizibwa otya omutwe gwo gusigaze.